Baby. Liwanizo wedda. Jampe kaaga nkulisaayo. Mama Queen. Sinza mama Queen zo Queen. Togamba ndaba bubi. Naye tata naggana okunywa omwenge kakuyitire ne mama. Mama. Wanje. Kakuyita. Chichi. Kakuyita. Banaye tuli kuki? Tata Queen. Abaawo basira. Ne banenze nejjusa n'olunaku lwe nakufumbirwa. Omusajja n'onywa omwenge buli kiseera. Wonna tocha n'abantu tebakyakuwa katiibwa yadde. Gwenga oli muwanvu nnyo kuno. Muwulire? Mama badde antikamu. Ekiki? Tata Queen kale ojja kola n'abaana bange ekikyamu lumu amajjangu tumuviire. Tumvire neba. Amalogo ne gafuuka malogo kuyomba ne bagataketa miro. Bakulu bana. So. Munasonyiwa okulwayo ndoza kasuyesi bakandalize. Aha, tiwali tabu. Mujeba. Kale se. Nawe jebaleko. Kale. Kati ensonga ebampisizza wano. Obe yansabisizza mbasisinkana. Ensonga y'abakyala bano. Babadiki. Eneeyisa y'abakyala bamu. Naddala kati ono. Mukyalawo naddala mukyalawo. Ayambala bubi nnyo. Ayambala obugoye bukomeeno waggulu w'ebisambi. N'atambula n'afuluma ennyumba nga abaana balaba. Kifaananyi kyekyo ky'abaana. Ekibi ennyo gwe mukyalawo kankubuulire atwonoonera abaana. Abaana kwesiga lipstick abaana kubeera buli nayo n'otunuulira omuntu. Lwaki tosobola kugamba ku mukyalawo? Mbabuulire. Ebyo namu byogera naye era mumanye ekiriwo. Oli omukazi nze simayina kumanya mbaki. Ye muntu atagambibwako. Oli mugambako afuutuka ebigambo by'otawulira na kuwulira. Ate we tuli embeera mugiraba muzigo kwegana oswala mu bantu kati nze nasikala kutunula. Abaana abayisizza abakuzizza mu nkuzi eyo. N'ogamba ku mwana ng'akuddamu ye nga bw'aba akoze eki bw'aba alabye. Kuba ye yabatendese kiringa kusindika mwana mu ssomero. Owaayi. Omwana ng'akuddamu ggwe ng'olaba. Abadde muddamu nga bw'ala. Ali n'atabako kyakola. Kifo ky'okkuba omwana. Omwana n'akuddamu n'osirika busirisi. Mukubire ki? Kakalira bayo. Abatendese bw'atyo. Okitegeera nze n'abo abaana obalaba mbatunuulira ne neebuuza oba bange. Ku nnyenjera gy'ayenjeera n'agenda nadde eno n'azunga nadde eri. Siri musanyufu n'akatono. Oli mutuufu nange siri musanyufu ku mukazi ono. Mukazi wono atuyitiriddeko. Era oli ose n'otuyita. Atuyitiriddeko. Okyali ku mukazi wono. Naye ate owo. Ate owange akola ki? Omukazi tabeera waka. Wamufunira omulimu kati yafuna ekyokukola. Nze omukazi wange simukkiriza kukola. Omukazi taba mu nju. Ate oyo muzibu nnyo. Tasiibawo abaana abaleka wange. Taba mu ebisinga. Nze kyanyiiza n'okunyiiza kubanga abaana bo abaleka wange. Ate nange abaana bammwe engeri okubanga wakati mulina mpisa temubakuziza mu mpisa mbatya okwetabula n'abaana bange. Akati ono abadde agamba wange nendoza nayo lumu amatu tulinaawo yajja n'amuwaanira simanyi John. Okitegeera n'amuwaanira John ono aweza wange ye muzibu naye ate ono muzibu nnyo. Sajja munago ino kubaako kyokolera omukazi. Kyovola ali nali njagala mukuba. Njagala mutwalaganye. Anviire oyo mwesonyiwe. Akekyo wamajena. Olwenyinyini ye yankomako nankwatako nti nedde omukazi muleke mwesonyiwe. Twali apo. Ne mugaa kale. Buzibu bwali bakuba namugamba okuba si solution. Kakati mukolire ki? Oli kakyama mamera si kyasobola mugamba ko nti mugolola aterere tasobola kuterera. Itabe wabo obatuuze. Itasengawe. Walumulonda bulonze munsiko. Oli mukulu munno tosobola kutandika kumukuba bukubi. Mutuule muteese mukanye. Kale nja kwogera naye. Mwogere ne bakyala bammwe. Nenzo. Kubanga abantu mulowooza kirabika kitya nga abaana bo ntya n'abaana bo kubeera nga mabange ndeko njula baleka nga mbasibidde mu nju. Ntya abaana bammwe okwetabula n'abange kubanga emize bakyala bammwe byebakola abaana bye bakoppa emimwa bagisiiga kati wano juzi abaana bo bajja bakutta omwana wange mugulidde olugoye lupya balusaze mbw akole emmini. Osobola okukkiriza ekintu ng'ekyo? Ng'ekyo saakitegeera. N'otunuulira kale ekintu ng'ekyo. Sajja n'obonaabona n'onoonya obusente n'ogulira omwana wo olugoye ate ne bajja ne balusaala busaze. Basajja banna ensonga ebampisizza
mujogerenga nammwe abasajja n'abasajja ensonga zino mufune engeri gye muzikwatamu ey'ekisajja kikulu abakazi baleme bakinako bati mwe emitwe emikulu mu maka sebo ntegedde webalise Okitegedde webale. kale kasubire mu kitegedde mukitwala bubi naye si bubi njagala tutereza Naffe ebiriwo tubitegeera. tuli bantu bawamu kituufu tukitegedde sebo kasita mu kitegedde Webale. katusubirewo enkyukakyuka ojja kubaawo Nze kati kankwate. Nkubuulire wankola bubi nnyo ebizibu bya nnina obimanyi nosooka ogenda ofuna olubuto ku myaka egyo gy'olina Mama nsonyiwa nange nayagala koppa. wayagala koppa nze ebizibu ebyange bindekere nga byange tobiyingirira saagala oyingire gyendi gyojja gumiikiriza nze nnina ebizibu ebyange okiraba naye kati nannyini lubuto yennyini tomumanyi guna nawe weetunuulira embeera gye tulimu Mama nsonyiwa. eryo lyakunaaba kano ogenda kukasiba mu kiwata naye nze saagala saagala ebyo kati waliwo nonna bagenda kutusekerera bagenda nze nafuusa oluyimba omwana wange we yafunye olubuto nze nina ebizibu ebyange ebimmala nina ebizibu ebyange ebimmala Gweje. Bichebi. Bichebi byokola wano wewa muwose kulira amanda. Ani gwokola ebyo. Aye no kagamba kawulira. Oba banyamu magana opagulira yabagunjula. No kagamba nga tukawula bijawo mango. Mwana yango bijewo. Kane abantu ataganya okufuuka. Jeni gwakaba. Obadde ki? Obadde ki? Binangule. Mama defina kubidde ki? Mukubye kwatwala kyako akonera wana amanda ate mugamba kankuba begabe galine bujje. Bubegabe bwe bukubisa omwana wange bukukozesa. Galwa kisimu ku. Bukoseza bukulese kamabwa. Wemba mwale mu bagunjula njabba bagunjula. Mwana wali go gunjula sirwala. Okimanyi mwononya abaana. Labirira ababo abange baveeko. Dino gwanga. Okuzanyira ko wana akatondo kati omba kubye begabe bukukozeko. Tebakufaako. Omwana abawa gwanga. Gwoba wakyama. Tokkiriza abaana abato kukyama. Abawa gwanga we bale kusindika. Nkuwoninga nno. Guno gwa kuba kusemba okuteka ebigalo bye biringanga ebigere byembata ku mwana wange. Togezanya ddamu. Nkyabako we batalekere kamanyiiro. Nze tebamanyira. Nina ensonga lwaki nzira omwo n'ensirika n'abaana bange. Tebinkwatako. Oba muli banaku oba osirika oba ofo oba okola ki tebinkwatako. Tonyinyenyera sitoleyo naawe. Njabbakuwala. Bajja kutegeera. Tetubaleka emize gye bagica ewaka tetubaleka emize gye bagica abeno gye baleko nnyo anti mbadde nze kulaba ku Jessica obadde agalani mbadde nze kulaba ku Jessica gwani ambuuze kye kibuuzo yo mwagazaaki nebe njagala omugamba tebe njagala omugamba mbigambe nze bampitanizize mama wa Jessica gwe nazaala wange obwedda ati munaye Jessica tuli mu mukwano mungi olubuto lwalina lwange era nga munnange mbadde nze mulabako bali bulungi just kulaba bali fine eki nze mulabako bulungi amanyirani kati kawambwa bannanga abakazi tulabye naye ngenda katwala ku koti we Jessica nga kiki ekyo kyofunamu olubuto gwe ogenda ku poliisi Amisonyiwe mami totwalayo. Mami. Mwasibye mutya bannyabo ne baseka. Subira mwenna abali wano mummanyi nga defense. Naye kati nzize nga nzijidde mu biti bya mirundi ebiri. Ekya defense n'ekya chairman atasobodde kuba naffe wano. Mukimanyi bwe tutuule enkiiko zaffe nga zino tubaako n'ensonga enkulu ezitutuuza. Era nga zikwata ku kitundu kyaffe. Bazadde bannanga abali wano tweyise bulungi bannaye ekintuuzizza enkiiko zino lwa mbeera egenda mu kitundu kyaffe wano etali nnungi. Nsuubira nammwe abamu mugiraba. Abazadde abali wano mweyisa bubi kati waliwo emizigo gya mwami Mugalu. In fact yekisinza otutuuza wano embeera egenda mu maaso
yonna eva ku mizigo gya mwami Mugalwawo si bonna abasulako naye waliwo abantu abamu nga bafuuse ekizibu mu kitundu kati mama Sharon gwogugo gwakutambula butambuzi noyendeguza noyenda kwono noyenda kwoli budde bonna obeera otambula oyenze kuba boda oyenze kubavuga taxi abatema embizzi abasogola omwenge n'olyoka owulira omuntu nobeera n'omukazi ekyalo kyona kyona nga kimumanyi mulabe kati gwe abaana bo basubira kutwala kifaananyi ki nze kankuwulire defense z'omukazi oyo yantamadde buli kaseera ebyo byebintu bye kyokka takola naye buli lwokomawo waka tabeerawo nokola otya tabeerawo abaana ne bayenjera ne batambula nga tobalabako bannaye amaka gammwe mwetereze kituufu mwetereze naye defense nkubulire omukazi osiba ekikyamukola kuba kati oye yakyama mamera takyagolokoka kati ffe tujja mukwatako nga aba defense kati defense olukiiko waluyise wano nga lugenda kutula ku maka gange emizigo gyammwe sebo gwe taata Queen soka wetunuulire enviiri kudda kusalirira nviiri kyekyokka n'okuba omukazi laba omukazi enviiri soka omutunuulire tukyana kito onywa omwenge n'okuba omukazi n'otamiira ku makubo abaana abato bakulabirako ki okuba mukazi omwana akula amanyi nti okuba omukazi tekirina buzibu nze ekyokunywa omwenge ndeeta enkulaakulana ku kitundu enkulaakulana ajejemba nkulaakulana ki omwenge bagusogolera ffe kugunywa enkulaakulana nejyetya mpaayo sente zange ne bampa omwenge kiri bwe kiti saagala kuwulira bya kisiru byo enkulaakulana ng'omanyi omwenge guliko ekkomo goloza wano bonna tewali banywa mwenge kyoga bagunywa kuno kulabula mu kitundu kyaffe tetukyagalako kusasamaza n'okuba omukazi abantu ne basasamala buli omu tetukyabyagala nja muwa ebbaluwa akutwale ku poliisi bwenziramu okuwulira ebyekisiru ebyo nja muwa ebbaluwa akutwale ku poliisi muno tulinamu emisege gy'abaana misege gituddemu mmwe muno nga baana muyimuke be nasanze ejjo gwe ani maamawo maama waliwa mama wange mulese waka lwaki tazze mu lukiiko angambye nze nzije igwe olina emyaka emeka nina emyaka 8 naye kale sooka oli emyaka 8 nga gyosindika mu lukiiko olw'abantu abakulu lw'ekyalo sooka tuulye kano gwe obeerawa nkubuuza obeerawa n'okabuuza konna tunuya omwana bane muyigiriza abazadde mutendeka olina emyaka emeka 10 kiro saa 6 atambula laba oli wafaanana gwe laba tunula oyo laba mulaba enviiri laba watunula laba amaaso abaana mubasala ebyo mubiraba abazadde bye mutendeka mubiraba gwe olina emyaka emeka 13 kale wulira 13 kitaawo aliwa taliiwo lwaki taliiwo wano kyasindise nze zaba mukiikirira yenze musika yego mwagenda kale wulira ali mu byasika balaba abaana betuyina ennaku ze oyo ngati mulabe akiikirira omuntu mutuule batulesoku batunuulire banna ekitundu kyaffe kiragawa eggwanga liragawa mama Jessica imuka oyo tunula wayambadde yayambadde ka Jessica seba akuweesa ekitiibwa buli wa kitiibwa soko tune mukyala wayambadde naye kati omwana atwala kifaananyi njagala okutegeeza defense abaana b'oyo baatutama abaana ne bakunamira ekyalo ne bakunamira abantu ojja otya n'omukyala nga mumanyi mugenda mu lukiiko nga yambadde bw'atyo soko mutunuulire n'atunuulira abaana olina ekitiibwa akuweesa ekitiibwa defense nze gwolaba njogedde nenjogera nempulira nga mpikooyi njogera n'omukazi oyo enkya n'eggulu ne buli woyogera n'abwatuka buli woyogera n'aboggula buli woyogera n'ayasama alowooza yasinga oba lwakuba nsinga obuwanvu nze nayogera nenkola kyonna ekisoboka era okoze bulungi nnyo yita olukiiko nze nakoowa sebo jogera byonoddamu nga tutuuse ndowooza okiwulire nyabo naawe lwe tunaleeta ensonga zolojjo nze natuuziza olukiiko luno nesonyiwa munesonyiwe nze natuuziza olukiiko luno teweerabye n'abaana bo kakati kiri bwe kiti nyabo waka nokyanga kibwatagaza nyabo amateeka gagenda mwami wange bale eri obwenza kiri bwe kiti nyabo mumpulirize oda yenze omukubiriza olukiiko luno sikoze egulira sikompa sente kakati kiri bwe kiti
omuntu yenna atasobola ekifaananyi kyalaga ekyalo kyonna omuntu yenna atasobola mukyala we omuntu yenna atasobola mukyala we jangu otugambe ffe ng'aba defense olabe chairman tujja kulaba tugonjola ensonga ezo imuka omwalo oyo si mwalawo gaba embuto alina lubuto awakulabikira bulungi olina emyaka emeka kale wulira emyaka 12 alina olubuto bannaye owulira bulungi okulaba nga oyo muwalawo mu myaka 12 ali lubuto ekyolubuto n'emyaka tekyalibadde kikulu kubanga olaba yalufunye abamukunzi mwabimanyi akantu keyalufunamu ke kaliwa akatategeera singa okamanyi singa tewakata bannaye